Kale omchala manager wa Dr. Jose Chameleon amanyikidwa nga Bijou obagomita Piju Bijou Fortnite oluvanyuma lwakaseera akawanvu omchala nabadde party animal yabadde bad girl party girl nga abera mukulya sente no promoting amabala agenja ulo finally abaine boyfriend amanyikidwa nga Islam Chikongo gweyasobodde okubanga afumbirwa oba atwala kombazadde in a traditional marriage jebategese all over the weekend yabaddeyo kumbaga eno bawerekeddwa ko Dr. Jose Chameleon bawerekeddwa ko Eddie Kenzo Wizo Manizo ne Palaso abadde ku mukolo ogwenja ologo kubanga Piju yabadde afumbira omusajja amayikiddwa nga Islam Chikongo abadde boyfriend okumayikisera Piju yawerekeddwa ko mikwano gy'okuli Etania munapate munne yasobudde okubanga amuwerekerako n'omumbejja w'e Buganda amanyikiddwa nga Victoria Nkinzi. Of course, onzo okwebuza lwaki Victoria Nkinzi yabadde ku pati eno. Victoria Nkinzi naye yafumbirwa oba ateekateeka kufumbirwa omukulu gwe bayita Gareth Onyango. So kati Gareth Onyango ne Piju business bakola ye. Of course, you expect Nkinzi okuwerekerako ku Piju kubanga Piju mukwano gwa Gareth mu business y'okuteeka ebivulu, mu business y'okupromoting amabaala. Nokola ebintu ebifanako bwe bityo. So chamani manager Chameleon yavudde ku mudala luitwa la manager wa Kezo Martin Beta naye yava ku mudala nabalampola mpola bagenda bakuvaako era nga tukwagaliza mufumo omulungi omukyala Piju webale nnyo okubanga wasobodde okubanga wenyigira mu kufuna omusajja n'obanga ekigo kikwasaganya nze wasomanol webale nnyo kwanga mutugoberere.